Akatenga katu sebanange ekimiyula ekimuli kya mami kino bwe kiti kyafulumye mazima kyabadde kyaka nga emunyenye mugomasi jia tobese mukala ya green sako kala ya pink awono mwari mneka kala ka silver akatono tono oronno nga nakaviri katudde bulungi nnyo ku face ye. What can I take? Tender, I don't want to get down.
Emiamu kama tegirwa yo Katitomu kamu itako Dakamu kuba mfufu Oh no Mwani ya mwani ya kuteko Ode ya mwani ya mwani ya kuteko Kuna mwani ya kutea Kupalo nda mwani Yo yo Kuna mwani ya mwani Silibia na maganda I'm not going to be able to do it. Victor akwagala nnyo akuwadde ebirabo bino mubeere bulungi mu bufumbo bwammwe mubunaataliremu ebibala era akwendeza kintu kirala kiti Katonda akuwe ng'omukisa obulamu bwo bubalenga ebibala era bibeere I'm a cool.